chikorwa cha butitiz bubawe wayo ntiguli msajja oyagala kukwata buyinza mu Uganda lumba abasirika lumba UPDF lumba police lumba any structure jo manyi nti it's a erina capacity yokulwana nawe gwali nobi bubo weita msajja togenda ku bantu babwerera batayamusa nogenda mu chachi nogenda mu dwaliro no tabantu bafe atiki chikuru cha DTZ president chiyari agamba nti chikuru wa chibi chikuru cha DTZ tukivumirira ADF musubira munagirinya ku mfete ADF yeyongera manyi yeyongera kunafua ADF nga president kweli agamba yeyongera kunafua first of all yari mu Uganda neremwa neduka negenda Kongo. Kongo webadde UPDF etuseo nejijao badu sekati kweyongera mmasa. Nebikorwa byabo mulabira ddala nti bikorwa tebiraga manyi kujja n'olumba essomero n'otabaana oba n'olumba Edwardi. Tebakyalina busobozi bw'okulumba nga Baraks. Tebakyalina busobozi bw'okujja nebatisatise gwanga in security terms tebakyali na manyi atulaba ku BBS telefina yetaaga okumanya afande mu intelligence yamwe aba ADF baagala ki okukola obulumbaganyi okulumba ng'ojeko be balumba what is their motive ya ADF nga terrorist organization zona kiba za kutisatisa abantu za kuleta embeera etali embeera y'okutiisa abantu basically kulaba nti abantu tebakola gyabwe batya bali mu kubunkenke ADF kyeriko kubanga erabira ddala initially ADF yali eyagala kukwata obuyinza ekyo kati yakivaako neyeyunga ku bitongole nga byetuulira ebweru Yabayekera. Tuju. Kati erimu ku terrorizing abantu bana Uganda. Teyagala kintu kyonna naye yagala abantu bana Uganda balimu okukola egyabwe mu butebenkevu batinyu tubeere awo tubeere ku bunkenke. Afande naliko nawe wa office yo nga tukola program gye buvuddeko. Waliwa akalangirira nti mujjewo police posts post wa police mbitundu ebyenjawulo kati ate mujja nti ate muteke police station kubuli gombolola eyandire sewo bulita singa okusinga okuddamu kati mukola kyekimu kitegeza buli mwabujjawo nga temubaze oba munatira kubuzaawo ekyabujisaawo kyatukirizibwa Kiri kye tubadde twogerako ekisooko ekyabugisawo twalinamu enamba ntono ng'osanga wali waliwo abapoliisi basatu bana emundu nga bbiri n'osanga nti bwe babalumba kubanga obuseera ebyo baali balumba police station ne batta abapoliisi baffe ne batwala emundu ne tugamba katujeko buno obutono tukole station zenene ezinesobola ezinasobola okwetaasa n'okutaasa bantu ba bulijjo kati tugenda kukola nga president bwalagidde tugenda kubeera ku buli gombolola tuteekeko enamba ezo minimum namba ejayogedde ey'abantu 18 mu maaso ejja kweyongera ebere singe kuwawo naye kati tetukyagenda kubuna obutono nti buli trading center tutekemu tugenda kuteeka kugombolwa awo wetutandikira nga bwe tweyongera waggulu kulaba nti abantu begombola eyo babeera n'obukumi obumala babeere ne response tubeere ne response capacity eyo gye nkubulidde eyokusooka batukubira essimu
tulina entambula tugende tukole imirimu gyaffe. Kinaleeta okubuuza, mugenda ku recruit nga kitegeeza oba aba poliisi bannayuganda tubetegeke? Poliisi yo tulina oku recruiting. Kyo kyetaagisa kubanga enamba yaffe temala kusinziira ku population ne ku especially now ku directive eno gyetulina eje ya president yeetaagisa enamba ezisinga kukuzize tulina. Zuka n'ensonga Major General Geoffrey Katsigazi tumusiime Deputy IGP Nze Busuulwa anjala kubuuza ku nsonga ya cameras ze mwateekawo okubayambako okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Kati kumenyi bw'amateeka obuzze bubaawo mu bitundu eby'enjawulo, kamera zino zibayambye eki? Zikyayamba zetula kukuba olumu zituudisa tezikyakola oba webala nnyo? Kamera zikola, kamera zino CCTV zaffe zikolera ddala na zituyambye nnyo kubanga ebiseera ebingi omuntu bwakola ekikolobero bamulaba wali n'omulaba ku screen n'olaba engeri gya n'osobola n'okumwa identify nga n'omanya nti ono yaani obubona ze atya. Kati kituyamba okumukwata, kituyamba n'okumutwala mu kooti omusango nigumusinga kubanga tuba tulina obukakafu. So kamera yes weziri zituyambye enamba kati gyetuyinza okwongerako kati kigendererwa kyaffe kulaba nti enamba ya kamera eyongereko mu Kampala ne mu ggwanga lyonna. Tezinaba fezi yaffe esooka n'eyokubiri zino zetulaba. Naye ka tugenda mu fezi ya kusatu tugenda kulaba nti Kampala wezitali katugambe Kampala Metropolitan erimu Wakristo Mukono Entebbe n'ewano Kampala mwenyini tuwongeremu enamba ya cameras as well as kuzitwala ne wezitali mu districts ne other rural areas. Kye kimu ku kya kamera afande obumenyi bw'amateeka bugenda ne bubaawo abantu ne beetomera ndoza kugwa trafiki oba balwanye oba oli baze waka ne babba katugee waliwo police camera nearby omuntu ayinza atya okuyambibwa poliisi oba kambuuze nti nnina olukusa nze Busuulwa okugenda ku poliisi nensaba footage w'ekifo bw'eki ne w'ekiti owabaddewo ebitakwatagana nga ndi involved nti bankalakudde nga tuvuga emmotoka tetukkiriziganyiza amayala to access footage oba ya poliisi? Nedda naawe kuyamba ng'omuntu singa ogenda wali no of course ojja kuwaaba omusango n'ogamba oli yankoze kino as part of my evidence njagala kulaba footage bagikuwa. Mpuliriza kanzike katono mu kitundu ekijja okusembayo.